Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tabaraka ta'ala wa wiyinza ilamu nungi. Echo chula ba, ye Kampala Road, echibuga cha mwe, eche Uganda. Wallahi mwabali ye Kampala, abadda ye wanone mubo nyabu nyaba, ntumwe ba nanyineza kedi, ngamulo oza, ntumwe ba wiyinza. Kampala siwa mwe, Kampala wa Allah, Kampala siwa mwe, Kampala wa Allah. Tunuri le chibuga, echiba mujamu, echijude. Ebizimbe viola, babiolo oza, ntibirikoba nanyi, baliwa basula wa. Ya Allah tabaraka wa ta'ala huwa kadur ala kulli shay'in kadir ye muyiza kusonga yonna Kampala kaze abantu batambude bizibe bisinga dawo tugame tsenga Allah aleta ajalu lwalero mwabaluza ati nakedi musambu nozibala ninakedi munana nina maduka musambu gonna gange shekhe bisibi byo tuderi Allah tabaraka wa ta'ala mumanyete biri tetulina byaffe kuno kunsi tukoleka tonda byayagala bino byemula bebizimbe byemula ba Allah bakwasiza baba wadde mbubezi kujirosoloza mukaliziki muyamba abetabu muyamba abanaku muyamba abatalina nebye mulowooza nti Kampala nina kedi musambu njazigala bonna tebajja kukola aina antal an oliriddawo essaawa zino jangu otulage obugagga bwoggule wa kedi zo ziberemu Allah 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 wa buyinza atulaze obuyinza ekibuga ekiba kijjudde nga kyonna kibuluka zikutte wallahi tewali akirimu essaawa zino mwafulumye dda buli omulowooza ke kaseera k'ogenda okubeera ng'oli mu kabbuli oli eyo ebizimbe bye walina byonna wabirekadda mwalimu abasajja basebaana abaliriddawa mweraliikiridde nnyo ekigenda mu maaso ekyobulwadde bwa coronavirus tetukitidde ekyo si kye ekyobulwadde si kye ekizibu mikwano gyange giri mu amerika giri Sweden gyonna gyenkubidde shimuseeka tusabire ku dduwa tweraliikiridde nnyo mweraliikirire ekigambo kimu kyokka kugenda wa Allah nga mwina la ilaha illallah kubanga mumanye nti ku nsi tetugenda kubeerako myaka tuyinza obutafa coronavirus nofa accident oyinza obutafa coronavirus nofa sirimu oyinza obutafa coronavirus nofa kansa ebyokufa bingi nnyo almuhimu tetweraliikirira kufa wabula tweraliikire tugenze tutya mu maaso ga Allah tabaraka wataala mubeera mu kibuga ne mweyita abaamaanyi ne mweyita abessente ne mweyita abagezi ne mweyita abaakabi muliriddawo essaawa zino ekibuga kyasigadde nennyini kyo ani nnyini kyo Allah wallahi n'abalalu abalya ku switch tebaliimu batambudde dda bagenze tebaliimu batambudde dda bagenze buli ayitamu yitamu kufuluma tambula genda Allah y'alina obuyinza ku nsi ye Allah y'alina obuyinza ku kibuga kye Allah y'alina obuyinza ku kintu kyonna njagala okubategeeza mmwe abagagga abalowooza nti muli b'amaanyi mulina nnyo ssente mulekeraawo okwepankirapankira ku bantu mulekeraawo obukodo ne mugaana okugaba ku ssente mumanye bye muyina ebyo si byammwe bya Allah tabaraka wa ta'ala lino ttaka lya Allah ye yalitonda bino bye mubeeramu byonna ne mulowooza nti muli bakabi ne mubeera mu bibuga ne mukijjanya abantu wallahi billahi tallah byonna bigenda kusigalawo mujjukire ku aya mungu gyatugamba nti yauma tafirru almaru min akhi omuddu wagenda okuddukira muganda we nnaku zino taata w'omwana okusembera ku kiku mwana we tasobola amweraliikirira omukyalo okusemberera omwami wamweraliikirira omwana okusemberera la ilaha allah allah tuderi allah tukole allah byayagala amalala tugaleke Kampala mumulaba yakaze taliimu kantu konna abantu bonna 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 bamufulumye njini ye yekka yamusigaza yamuyinako obuyinza paalamenti nkalu amaduuka makalu gasigaddemu n'ebintu byago ekiyama bwekito bwe kigenda okutuuka kaseera akatenaffe tetutegedde wallahi essente zetubadde tuwooza tulina ssente z'amaanyi zonna ozeke mu banka ziba ziterese mu akawunti nga tokyalina kikuyamba illa amaluka salihat okuleka ebyo zewakwata n'osaddaka ng'okyali mulamu zewaliisaamu abanaku ng'okyali mulamu zewayambakawo bwe wayama ng'okyali mulamu naye ebisigadde birebe kubeebazaamu mumanye nti tulina kudda eri Mukama Katonda ebyessente mubyerabire coronavirus yazze nga yazze ibutila yazze taaliiman taadiiban kutuyigiriza kutuzza eri Allah kukendeeza malala kukendeeza kwepanka ekibuga kiikyo kikalu tekirimu wadde ensenene etuli etambula emboloka ze zirimu ezite zitambula nazo ziyita mu isi naye muliriddawa mulowooza muli bakabi muli babitiibwa bamme mupi muliriddawa bwagenze dda mu byalo byammwe gye bagenda obbazika ministers muliriddawa muli mu bayumba gammwe bwekukumye tolina gy'olaga baeru allahu akbar walillahi lhamdu mudeeri allah mukomya malala katonda alina obuyinza era atulazeeko nti asobola kaakati tulina kukola ki kumwegayirira na kumusaba Allah abeere ng'atusaasira tugende gyali ng'atusiimye coronavirus temweraliikirira kubatta kubanga naona batofudde coronavirus ogenda kufa ekintu ekirala amu shei okufa weefuli naye tweraliikira ekigambo kimu tugenze tutya mu maaso ga Allah tugenze tutya ne la ilaha illallah mitima gyaffe tugenze Allah atusiimye tulwanirire kugenda nga Allah atusiimye mwali badde mu ssaawa zino mubuuza bamasheekhe ebigambo ki bye tusobola okwogera ebisanyusa Mukama Katonda ibada ki ze tusobola okukola ezisanyusa Mukama Katonda mustookinga emmere mugiteeke mu mayumba naye mustookinga ne adhikaari muziteeke mu mayumba gammwe mustookinga adhikaari
ezinenezi samisha Allah muziteke mayumba gamwe muziteke mitima jamwe bumgene kubera abantu Allah besimye nzizempite ko mu kibuga ne wallahi sinagwe nsanze mu nsanze nyini cyo yeka yakivuga nyini cyo yeka yakivuga abaruza nti beba nyini cyo bena nyini bizimbe Allah yabaje mu debyo Allah abateresezza ko muteresa nete kitegeza nti byamwe musigalenga mugusinza Allah buri omuwali tulonywere yogera ku Allah wo sinza Allah wo teka we nkolagana ne Allah abadde tatadde we nkolaga ngozo nyina sente ndi mugagga sente ziri mu banka nawo oli wakao wo tudde tushazi nako na buyinza manya anti Yesu sizizo zo kuteno wayo musawo zezizo esawa zino go tudde waka oyine ekyo kulyo ino kyo kunywa lowoza ku mukwano gu atudde jali nga tayina kya kulya tayina kya kunywa wabula nga ali wantu wasirikidde olowoza agenda kubera atya tuina families bikumi bibiri insha Allah kino kiri agent twagala kulabanga tubafunja ku kyokulya mayumba ekigenda maso munsi gye batudde abamunga tubalina na subi lyonna tubayambeko insha Allah taala muganda wangali ojali ngo inacho nacho osobola okuyamba oba lukumi oba bibiri oba bisatu oba bina oba bitano oba mutwalo oba mitwalo kumi oba milioni oba paundi kumi oba bibiri oba bisatu biweereze insha Allah tugulire bannaffe bakadde abo batalina kyakulya emmere tugulire abo mikwano gyaffe abannamuwanda batalina kyakulya tuyambe abo abaana abamulekwa batalina kyakulya batwale ile mere mukasera kano ketulimu akazi kazikizigi akakarantaini mkose namba yesi mbulijoja mba wanti 0702 349277 0702 349277 oba 0782 883 882 obuyambibu no wabuli ngeri mbuweleze tusolo kula banga tusala amagezi tufunira abantu abatalina kyakulya mutunulire ebizimbe bitulooza nti banyamiru babirina wamba esaawa zino allah wabatwalira obabirekaawo bisigaddeawo tebikyayinako nemaali esigadde mu bizimbe nga mweri allah okubalaga obuyinza kyosigadde nakyo mu nsawo kyokutte n'owaayo n'ogamba neka nyambeko muganda wange manya nti kyosigaliza salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu kubanobosheri kikoze eryasa I love you so much for the sake of allah salaamu aleikum.